Bwe yabadde ayogerako eri eggwanga olunaku olw'eggulo, President Museveni yayongedde okwewola ku muggalo gwa COVID-19. Yaguddewo amasinzizo kyokka ng'okusaba tekulina kususa bantu 7. Prayers and fellowships whose numbers do not exceed 70 and by observing all the other SOPs, we think these ones are safe. Kati bw'abadde asisinkanye bannamawulire mu maka ge Namirembe olwaleero, Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda, the Most Reverend Samuel Stephen Kazimba Mugalo, asiimye President Museveni olw'okukkiriza amasinzizo okuddamu okuggulawo oluvannyuma lw'ebbanga lya myezi 6. Ensanvu ng'etwavunaamiziddwa omukulu w'eggwanga okujja mu kusaba. Bantu batono naye twebaza. Abaganda bagamba nnyama ntono okala n'eri mu nkwawa. Kyokka agamba nti omuwendo gw'abakkiriziddwa okusaba mutono nnyo, so ng'amakanisa agamu galina obusobozi obutuuza abantu abasukka mu 1,000. Bw'atyo n'asaba ensonga eno etunulwemu. Kubanga waliwo mu kyalo eringa ewaffe esi ebukunja, tuyinza okwesanga abantu 7. Ekkanisa erimu abantu nga 210 nga bajja kwetaaga saaviisi 3 zokka. Ate ng'ekibuga ng'akati wano All Saints, esaaviisi abantu 7 bokka kitegeeza ku bantu be tulina, tujja kuba nga twetaaga saaviisi 5. Ku nsonga y'abaana ba Sunday School agambye nti nabo bandiikiriziddwa okusaba, kyokka n'agumya nti baakubaweereza ng'ebyawandiikibwa nga babiyisa mu bazadde baabwe. Tujja kuba nga tweka services ez'abaana ku mikutu ne ku TV zijja kuba kyagenda mu maaso. Alangiridde nti okusaba okugenda okusookawo bakuwaddeyo okwebaza Katonda olw'amasinzizo okugibwa ku muggalo, era nti abazi batereka ekiweebwayo bakitwale. N'abasumba b'abalokole abaayambala amakutiya olw'okukandaalirira ku muggalo balangiridde nga bwe bageeyambute oluvannyuma lwa Pulezidenti okugula amasinzizo. Pulezidenti yamaze n'alangirira nga bwe mwawulidde ng'amakanisa akkiriza gaggulwewo abantu badde mbasinze Mukama Katonda waabwe. Nga bakulembeddwa omusumba David Kiganda ow'ekkanisa eya Christianity Focus Center mu Kisenyi, beemulugunyiza ku muwendo gw'abantu gwe bagamba nti mutono nnyo, songa ekkanisa erimu abaweereza abawera. Eky'abantu 7 kyo kye kyatunyiga, tetwagala balimba lwakuba nti Abaganda bagamba ennyama entono okaana erimu nkwawo. Agamba nti abantu abaagala okusaba mu kiseera kino bangi kuba bayita mu kusoomoozebwa okw'enjawulo, era nti bakuwalirizibwa okugaba ennamba olwo abanaasigalira nga balinda okusaba okuddako. Omuntu atubulire saaviisi mw'anaabeera naffe tumugendi bwonojja ojja kutuula mu ntebe namba 3-5. Abamu ku balokole olwawulidde nti amasinzizo gaggyiddwa ku muggalo olwaleero bakedde mu Kisenyi era tusanze bali mu kutendereza. Iyo musumba Tom Mutabingwa okuva mu Ndeeba bannyonnyodde engeri gye beeteeseteeseemu, n'asaba abakkiriza okugoberera amateeka agaba ebyobulamu. Ngaffe tugenda kukola programs, tumanye tujja kuba n'okusaba ssaawa emu paka ssaawa 4 eyo saaviisi emu. Deni sawa nya paka ku 7. Ate Nabbi Muyingo Bright owa God's Healing Tower International Ministry naye alase bwe beeteeseteese ng'entebe baziwadde amabanga agakkirizibwa. Togamba nti bannyigiriza nze kampite kambere beyond kubawo n'omenya amateeka era amateeka nawe gajja kukwatako. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ng'asinziira mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku Media Center alabudde ab'amasinzizo obutageza kususa muwendo gw'abantu 7 abakkiriziddwa okwetaba mu kusaba nga banaakikola kukwatibwa. N'ennaku enkulu kati ng'olwokutaano ne Sande omujjuzo guleme kubeerawo kusukka bantu 7.